أكبر Abasilamu bakunganidde ku muzikiti gwa Masjid Umar okusala Eid al-Fitri nga kuno kulembeddwamu Sheikh Muhammad Kikunyu ow'ettwale lya Bugoro. Sheikh Kikunyu akubiriza abavubuka obutalekerera mizikiti n'okuva ku bikolwa ebyokunywa omwenge. Kubiriza ddala abavubuka obutalekerera mizikiti. Naddala abamu batera nnyo okuteekayo omukumu omwenge ate basiraamu ekyo tukibakubiriza nti mukireke kubanga nabanga mukirese yalla wakubongeramu emikisa mingi n'okuba obuwangaazi. Ye Sheikh Muhammad Ali Mugoya asomye kutuba alabudde abakyala ku muze gw'okuggyamu embuto n'akubiriza n'abasiraamu bonna okwongera okuwa zakaati. الله سبحانه وتعالى يتجابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا المعودات سئلت الله جل وعلا يزبط يبينا المعزارة إلى غير أن تزد نوتا أمانا تبيني إلى أن سبحانه وتعالى نجام نانتي Nisonge agenda kwa mwuzi hako wa achili mwazi ala ni mwetira. Okusala kuno kwetabiduwa mune Kabuye Badiru Mpoza eyavuganya ako kuchifo cha Njeru Munisipalite. Kabuye asabye abasiraamu okwongera okwe isobulu unji nga ibabadde mu kisibo na akubiriza n'abantu okulima emmere mu kiseera kino eky'enkuba. Tweisa nga tubadde tweisa mu kiseera kya Ramadhan era tusigale nga tugaba nnyo tusigale nga twagala nnyo bannaffe. Tusigale nga tukuuma empisa ze tubaddemu mu kiseera kino kye tubaddemu ekya Ramadhan obusiraamu busobole okugenda mu maaso n'abantu basobole okugwenyumirizaamu. Abantu baffe ab'Enjeru Municipality kitwettanire nnyo okulima kuba bagamba enkumbi terimba ate kyo kirungi tulimu sizoni ya nkuba ate mu Njeru Katonda yatuwa nti tulina ettaka eggimu. So nkubiriza abantu ffenna tugende tukole tugende tulime tusobole okulabirira abaana baffe tusobole okuyimirizaawo famire zaffe. Kabuye aliko ettu lya Idi lyatisse abakyala abeetabye mu kusaala kwa leero. Abakulembeza abalala nabo bakubiriza abantu okukozesa enkuba etonya okusiga beegobeka enjala. Enkuba ine erikutonya tusimbe ensigo tusimbe ensigo tulabike nti kubanga jjo olabadayala mutasingwa yagabye ensigo ya kasooli ate akyagaba era tukubiriza abantu ensigo tetereka buteresi enkuba kasetonya bwe simba tulabike nti buyuko yaffe eno awamu n'ekitundu kyaffe enjala tukola ki na tuyona. Allahu akbar. Allah.